Endobeso. Ku 96.3 Beat Fama, ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Anti kakati tusooke tuveeko mu ndobeso tukomewo. Ani watandise the Esebo, nze bampita mukunja wa Beat Fama mu ndobeso. Oli mu program Sisimuka wano ku Beat Fama. Eh, Mukyala wange yafuuka kibanda. Mukazi we yafuuka kibanda? Sikutegedde. Mukyala wange yayonooneka, yafuuka kibanda. Aha. Kati mbadde namulese waka era bangambye era avuddewo. Kati mbadde njala kumanya alazeewa. Bakugambye waka ate omulese nti ate kati taliiwo? Ani agambye? Neighbour. Neighbour? Kati gwe obadde oyagala tukole ki? Njala kumanya kituufu kati alazeewa, oba simutegeera kafuuka kibanda. Eh, kati gwe teyabadde tagambyeko nti alina gy'alaga? Tangambye gyalaze, tangambyeko nti agendagendako wano. Kati aba tali waka aba alazeewa? Eh, kati gw'oliwa? Ndi ku ofiisi. Eh? Ndi ku ofiisi yange. Kale onayogerako naye? Awo saagala, njala mpulire buwulizi. Kale beerako ku simu, tovaako. Kale. Hello? Wangi? Hello? Wangi? Kankulire kyayogera. Hello? Nga njogera nze tontegedde anti oli ku booda. Wangi? Ndi ku boda, ngenda ku taxi. Wangi? Eh? Ogenda wa? Ndi ku boda, ddamu konkuleko mmotoka nga 5. Nakugambye ku boda. Bannange, ono boodi n'atukkiriza okula agamba ddakiika 5 ffe tuli mu ggwanga. Naye nga bamutwala akavudde, empewo giwulira. Omwami agambye abamugambye taliyo ewaka, alina gy'alaze. Kati tumufuna, katulabe. Nakwata. Eh? Hello? Wangi? Ompulira? Eh, Oludda wa naawe nga sikulaba? Wangi? Olira nga sikulaba. Mbuuzizza bano ne mbuuza bano nga tebannabakolibwa. Obuuzizza baki? Mbuuzizza bano abantu tebannabakulabako. Oliwa? Nze natuuse. Watuuse dda? Eh. Bannange, nange ndi mu kkubo. Mukuba Netiwaakayo simanyi oba ebadde ki. Ndetera ekisplash ekinene nnyo nti ennuma. Eh, Eh, wabula yangu abaana munange, ndi mukazi mufumbo, abaana nabaleseeyo ewaka. Kati gwe otuuse? Entuuse nze ne lumu nzisasudde sente zange, jangu nazo. Toddamu toddaawo nonkabiriranga lulimbu ate mpola nze siwola. Okitegedde? Banna. Saagala onkabirire sente zange ojja nazo owulira simanya. Ah, nkiwulidde nti Eh, jangu saagala ongambe nti nno mpola siwola. Awo yanguwa tewerabira sipulaasi. Sipulashi. Eh, ne sente zange ozireete nze nsasudde wano eno ogenda kuziwaana. Owange. Wangi? Ate oyogera na mukunja wa BTFM mu ndobeso. Abula musajja gwe wakafa korona. Sooka otwale ekisipulashi awo ekinene. Ate omuntu ng'oli ku puresha aye asuubira ayogera owange oliwa jangu oneterayo ku kisipu. Endobeso mukiwulidde. Bulungi. Omusikazi yafuuka kibanda. Eh? Tukoze tutya? Tumufuule ebitimba tumutayize. Kasule ow'ekibirizi bamunandika ndi Makindye kuli ku bbuca. Eh, Oyo aba si kibanda wabula aba naababanda. Ye musajja wo nga bulijjo basooka kwambula zikusooka alinna mama okota. Owaaye kaakati byafuuka n'ebyokuwola okuwola ani atawolabwa ku nsi? Nkugambye ne gavumenti ewola kakati nabo kabawole. Olina layisinsi. Ate saaguma awole. Ano kikonyoga ekisule muwala wange mulamusijja. Yekojja. Naye kale weewuunye pulasi kyokka kyokka kyekimuta olaba omukazi omukazi oyo nawe ali mukubya talina nakuwulira ani amugera wabula abadde amanyi bumanya nti oli puroguramu gyaliko gyayogera naye. Eh. Bannange abakazi ondabe bali munange. Kale. Ekitiibwa wano kiwogo. Eh, Naye obadde otwala kisipulasi ekyo. kimutwalire. Eh, n'olaba ekiddirira. Eh, ngumale. Eh, n'opambana. Omukulu Mukunja. Eh, sebo. Ono kyabbeeyi wa mukimbu wentinda bona. Ha, singa gwe gwe bagambye okutwala kisipulashi. Kati ezambalidde dda ku mugongo. Mukama wange era nalidduse embiro. Okasadde zijja nomukire kumenya. Eh, Aye Mukunja omukazi ndaba nga malaayo oyo. Okakasa. Naye mutagamba nti simanyi sasudde ruumu jangu n'ezange. Si malaaya. Simanyi.